Mukwano gwange omulunzi eyakumira ku mukutu ogatye media and take nkulamusaako ne nkubuuzaako ba jobs ake ngalo abali mu Saudi Arabia, Oman, the UAE, omuli Dubai, Abu Dhabi ne Sharjah, tulibye byetulodda abali mu America, abali mu Europe, London, mwena batumira kabale Germany, mulaba nnyo mukutu guno mbagala nnyo. Nze ndiwo kubeera nga mbaleetera at least info ku businesses ez'enjawulo ng'oli eyo oyagala kukola business naye nga weetaaga okubaako ky'omanya kitontono ng'oluusi togera kusobola kukola research nze wendi. Mukozese nnyo comment section okomentinga ogambe tulwana timo nze Timothy Mugambe osoga wana timo nzaga kumanya ku business bweti naye nze nzija nenkola ki nenkola video nembeera nga mbawa information. So ole yagambye ayagala okumanya ku Crocks business. Crocks business bino byomamanyira okuyita binigiina. Binigiina naye bagenda kugana ne bakati bingi ne babyongeramu ne bibeera modified mulimu ebigato bingi ebyenjawulo. Kati gwali eyongeza kutandika business eno eyabi Crocks. Omuntu nga oli Uganda eri ababitunda ababi wholesaling ku bantu abagala okubitwala n'okubitundira ddala wansi ku retail. Oho kitegeera. Naye mu business zikyasinga ddala obagamba omuntu olina okubeera mumalirivu ku kiki kyoyagala okukola toyinza kulemererwa omutima gwo obwongo bwo kasobi preparinga n'omwoyo gwo ku kiki kyoyagala okukola n'obeera ready okwesettinga ogamba nti njagala kino toyinza kulemererwa ekikulu kasita otandika ate nga weewaddeyo oba osobola okukola. So binigiina bino bemuyita bi Crocks ndako zobiri so modified bingi katale bina different designs bingi nyo nyini ddala ate nga bina katale kanene nyo Uganda ne mu Africa all over abantu babyambala nyo mwendo business toyinza kulemererwa kola sente kubanga ebigato bino bitambula babigula biri katale. Gw'omutaka kutandika business eno kansooke mbabuulire osobola okusuubula e Dubai gwengo yagala okusuubula e Dubai nkoonaako ku namba yange WhatsApp eyo gye mulaba wansi nkoonaako WhatsApp ngambe Timo njagala kusuubula Dubai nyambiddwa ntya bw'oba ng'oli serious basobola okusuubulira ebintu bino ne babishippinga era n'obifuna e Uganda kitegeera mukwano ku kasente akasaamusaamu gwe ng'oli Uganda ng'oyagala kusuubula Dubai kisoboka nkoonaako merenga so kwasaganya kakati Crocks business eno etambula dabunji bagayi wala bakabikola ko rosello nga wagenze mu kikubo ku wino wanse maduka manja gasobola okusubuza Crocks zino naye nga bagazigira mu bika bingi mweza abaana bato abantu abakulu naye sanji zino kakata abantu abakulu bambala nyo ebigato ekika kino kambala geyo example mulabe ekigato kino bino ebigato byagaya ne bijja Crocks yese zasokawo muzimanezi original just nga kiri full plastic bituyitanga binigiina naye kati ebigato nga bino for example mubiraba fe abantu abakulu tubyambala nnyo mubiraba byebimu just that the designs naye nga byebiriko ennaku zino bino bitambulira ddala bitundu wakati mitwalo ebiri n'ebiri ekitundu. So gwengo yaga kutandika business y'ebigato bino n'ogatamu ne binigiina biri byennyini ebiri ku original mukwano bw'obeera ne woba oyina emitwalo ataano osobola okutandika kubanga okusuubula olina okutandika mpola mpola ababisuubuza Uganda mu wholesale kisinzira otwala kikaaki birina dizayini ki naye nze kugenda emitwalo ataano osobola okutandika okusuubula as long as omaze okumanya akatale ki w'ogenda okubeera nti otundira ebintu byo bino ebigato byo bino bya Nigiina Crocks waa ogenda obitundira naye mufune nnyo ebitundu ebiri densely populated oba ebirimu abantu abangi nga birimu amayumba aga residentials oba gasulwamu kubanga abazadde babeera omwo bagulira abaana baabwe ebigato bino n'abazadde benyini bagula ebigato bino era bw'ogenda mu bitundu nga tewala nansana n'akulabye wa ng'ogenze osanga obuduuka bungi obwabi Crocks ate nga business eno eri waggulu erina high profit margin. Imagine oyinza osuubula ebigato ebyo ku 1,300 oli atanaba kubeera mulongooseemu n'okitunda omutwalo gumu kitundu oba okitegeera
oboso wilo dea kule dea senti. Na ye chigato kati inga chino. Gwagalo kusubula e Dubai jebiri. Bino. E Dubai jebiri. Kumusubuzi. E Dubai baso chiku guzadira mkumi. Mituwalo Uganda gwe mituwalo nga gumu. Ubake enda bitano. Tegira. Sinzi ya rate ilikuchi. Na hata oboso wula baizano kuchisubuza. Kudira mokaga musanvu ngo twala pea nyingi nozitika shipping companies weziri wano zemmanyi notika abwo kitegeera shipping companies za Dubai nyingi notike Mario nojitwala Uganda ne kutuka ko Burundi nosobola kutunda no jaya magoba kubanga kine kigate Uganda bitwala ebili ebili kitundo kifuna na yate imagine wanga wachijeyo e Dubai ngo kisubude abamu ne China yes babisubula yoko e muva China ne bituke Dubai abantu baje ne baje Dubai notwala Uganda. Na yate, imagine wachisubude nusu kasanvu baka kaga no chitunde mitwale ebiri. Olaba bobe iranga magoba, kuwa musolo tebainza, musolo teguinza kuwa muunji. E chintu cho subude kuwa masinzi ilaku bay, sente, chintu chukuza sente mbeka, kubagereka no imi solo. Chitegira, so no mtu ono alimu vya shipping, nganzo nkonye konso kuwa information, aso kuwa information, emisolo bajigereka batia, bichibi ya go kusubula, nimba information ningeyo. Kati gwe okutandika business eno osobola ne waine mitwala 5 nakakadde osobola as often as for cho bulungi ekikulu si kya quotation baje magala nyo quotation zaine mukomekera nga different temptance business ekikulu kya kumanya butya bonzo jitandika biche byetagisa ero nza kutandika otya. So Crocs business nyangu nyo ateri easily manageable kwa Crocs seasono nyangu za kuma ya dezibera ke mfufu zisimula ko tezifa mangu nti wazono oneka nga wala boba ensawo nga zaaluddewo. So Crocs business is the business to go. Business nunji nyo gwaga ujiteka musente uiza na kutabika mwengoye inzo kula kaduka ako ngotunda Crocs ingo utundila kone mwengoye nukulita dala sent. So gwaga kula Crocs business nguza mwamani mwoye ni mtuwala ata nuboye na kakado so kutandika the main thing kufuna location e wante wali abantu waliwo traffic ya malaba ntu batambulira onyo ugamba wali busy ngosote kawe bibyo ku display ne babiraba era osobola kulya dollar akasente nnyo nnyini ddala kisinziira mu kitundu woli osobola okutegeera quotation gy'osobola okukola kati bobea woli mu kitundu ky'olimu soko omanye bobo oli Masaka kakati ngenda kusubula wa njaga genda Kampala je kakati Masaka okufuna room ya kujira ntinga sente meka nti miza 3 sente bweziti nti Crocs okubisubula netaga sente bweziti kitegeera. Kwa Crocs bagambi kitono nye 135 so kusubula bidye bisokerwako kubanga bino abo kitegera mukwano nga business nungi ya Crocs oboso okuri dala sente bulungi nyo nyini dala ebisinga wawo so kupeza WhatsApp message ne tubera nga tuuliziga no noyongera okunebuzaako nange ne kuwa magezi kubutya boso okula ekintu kino no kitambuza bulungi nyo business ne beranga kutambuza mukwano. Mbagala nnyo mweyongere okukubira ku mukutu ogati ye media tech omukama Katonda abankuumire temwerabira bagambe gwaga kusubula Dubai ngonaako ekintu oberenga okikwasaganyiza ddala byonyirira osobola kubeera Uganda naye nga tosubula Dubai mwana watu so tosubwa ngonaako oba oyagala ekintu ng'ekyo. Mbagala nnyo omukama Katonda abankuumire atakuumira mpeera.